Mwenno muli mu struggle. Chairman Nyanzi bamuwadde masters degree wano. Chairman Nyanzi musanze wano Makerere kwa I'm also reading my masters, nange ndi mukola masters yange mu peace and negotiation. Chairman Nyanzi mwafunye masters, gwe omusiru oli eyo ku street mbu tuli mu free dictator. Baganda ba Bobi Wine bali wano bo basoma. Chairman Nyanzi aguladuatinze. Kati gwe oli Makerere, oli Makindi, oyasaamiridde wano. Mukyala wa Bobi Wine Babi yasoma dda diguli ya human rights. Bobi Wine mwenyini ali mukola mateeka Cavendish. Kati gwe ali mu struggle, bino bikulekawa? So n'olwekyo ffe twabivaamu ebyo, kati tulya ssente zaffe. Twola Junior nyirira. I look good. Nava mu banaku, naye abanaku muli bangi, naye amaanyi matono. Waliwo emyaka gyova mu banaku noga, "Okay, these poor people have been here, now let me look for people who can make a change." Golaba nkyalwana n'abantu.